olowooza mwebete kaweddemu anti bagamba nti akusinga akukubya gw'okutte ddala mwebe olowooza agenda kukola atya okusobola okukakanya na misango kuba na misango esawa zinalaga nti akuta omuliro teri kuzikiza teri kuza mabega okujjako nga Keila ne Karini bamaze okuva mu maka muno naye olowooza singa obadde mwebe nga bw'olaba mwana muwala ono na misango esawa eno bwakolezeza omuliro wandibadde ofola otya okusobola okumukakanya nga ddala mu butuufu abantu bano obeetaaga bonna kuba mwebe yeetaaga na misango mwebe yeetaaga Keila naye ate ekintu ekiri wakati waabwe ne na misango tayagala kibuulira Keila gwe kaakati essaawa eno singa gw'obadde mu bigere bya mwebe mu butuufu wandikoze otya wandizizzaako ki wandikute Keila n'omugoba mu maka muno n'atambula n'agenda oba wandisazeewo Keila amanye ensonga zammwe ezo mu maka naye nga nsooka okukwanirizaako gwe mukwano akyekuumidde ku Musenene Wanyana Yugi Media era nga nkwebaza bya nsuso gwe wenna agyosinzidde okubeera nga mukwano otuwagira oba ng'otugoberera kakati nno nga tukomyewo eno sayidi eno mu kisenge mu butuufu ebintu mwebe birabika nti we bituuse ebimusobedde kuba na misango alabika nga ku luno akombye kwerima ng'ayagala Keila afulume mu maka muno mwebe nga mwebe kuluno agezezzaako nga bw'asobola okuwoyawoya na misango okumukakanya naye mwebe agaanye na misango agaanye okubeera nti akakana agondera ebintu byonna byonna mwebe byamugamba naye kakati ku ssaawa eno weeteeke mu bigere ebya mwebe ddala wandikoze otya okusobola okukakanya mwana muwala ono nga ye mwannyoko asobole okuba nti ate takugobesa mukyala we waka nze singa mbadde nze mu butuufu nga saagala kubotola byama wano omukyala gwe mbadde nina okuteekako etteeka era mbadde mbayita mbadde mbatuuza n'endagira ddala na misango nti alina obukulu bunene nnyo mu maka gange gwe omukyala bw'oba nga mu butuufu osazeewo n'ogamba nti oba osazeewo okutiitiibya mwannyoko kanze nsibe ngende awo we yandiwonedde Keila naye ekitali ekyo tayina nkwata yonna gyagenda kukwatamu Keila ave mu bbanga agambe nti nkankugoba otambule ogende ate nsigaze mwannyina kubanga kati ekyama kyabwe ng'ekyama kyabwe baagala okubeera nga tebakifulumya ate nga ye na misango ku luno mumalirivu kubanga mwebe bw'anaaba atuzizza na misango wamu ne Keila n'alagira ddala nti na misango alina obukulu bunene nnyo era Keila taddangamu okubeera ng'alina ekintu kyonna kyakolako na misango Keila edda ajja kusaba atambule ave mu maka oba okusigalawo ng'alina okugondera na misango naye nga ekyama kyabwe tebakibotodde gwe ku lulwo enteesa ye eri etya ogamba otya ddala bw'obeera gwe gw'oyinza kukola otya oyinza kukola nga nze bwe nteeseza oba gw'olinayo enteesa endala njagala ogende mu comment section otuteeremu enteesa yo butya bw'oyinza okukola kuba kakati ddwe olutalo lulabika nga lukoledde ate nga na misango mumalirivu okubeera nga afulumya Keila jukira nti ne mwebe nga mwebe agamba nti mu butuufu omukyala wange mwagala sigenda kuwasa ono n'empasa oli ate era kimu kyakubiri nti mwebe ne bw'anaawasa omukazi owookusatu nga na misango bw'agamba era na misango ayinza obutamukola ki obutamukkiririzaamu kubanga bw'oba otunula ennyo mirembe yali mukyala mukakamu mirembe yali mukyala mukwatampola naye era bafundikiranga mu maka bamufulumizaamu na misango ne kitaawe ekintu kye baliko nti amaka gano mwebe talina kubeeramu na mukyala n'alaga nti amwagala oba n'alaga nti ebirowoozo bye bibeera bimuliko nnyo olw'ensonga nti buli bwe balaba nti ebirowoozo bya mwebe byagadde nnyo omukazi bamanyira ddala nti mwebe ayinza okuva mu nsi n'akwata ebyobugagga byaffe ate n'abeera nga abiwa mukyala we era ne bw'anaawasa owookusatu bagenda
bagenda kusigala nga bakola ki nga bamulwanyisa naye nga kumuliro na misango gwakolezeza mu maka muno agamwebe nga gamba nkwagala butayagala Keila ayina okufuluma bwaba tafulumye ebyamambi botola awo owe wali kalumanywera we wali obuzibu era bwe tunoonyeza ansa oyinza kukola otya singa obadde ng'essaawa eno gwe oyimiridde mu bigere bya mwebe njagala otubuulire enteesaayo njagala ogende mu comment section otubuulire gwe butya bw'oyinza ekintu kino okukikwasaganya n'olaba nti olutalo lusobola okuzikirira kuba mwebe nga mwebe asazeewo n'ayagala ayitireko mu kitaawe ng'alowooza nti oba kitaawe olutalo anaalukakanya naye ate era kitaawe amulaze nti omwana mukwate empola mukruze ebintu abeere ng'abivaako jjukira nnyo nti ne taata wa mwebe naye yakukuluma dda n'agamba nti mwebe ali mu bugagga naye ye ali mu kayumba kabi mwebe ali mu mbeera ennungi naye ye ali bubi kino nno mwebe yasula sitepu waba ddala nga mwebe musajja mugagga ng'akimanyi nti ddiiru gye yali aluse baali bagirimu n'ekitaawe ne Namisango yagimanya ekintu kye yali ayina okusooka okukola kwe kwali okuzimbira ne taata we amaka malungi kwe kwali okuwa Namisango ekintu kyonna kyawulira mu bulamu kyayagala oba naye amuzimbira maka yandibadde amuzimbira maka bano nno bandibadde bamativu ne bagamba nti kasita naffe ssente weeri tetulina kye tujula katugenderaawo naye olw'okuba nti mwebe ebyobugagga ye nga ye yabyeddiza y'ensonga eno kwe kulaba nti ku luno olwaleero etuse ku levo esajjuka nga taata takyasobola kuwumbirira Namisango nga ne bw'aba amukubidde essimu asalawo kimu ng'agamba mwebe nti munanga omwana muwumbirire buwumbirizi kuba taata wa Namisango asobolera ddala okutuuza Namisango okusinziira Namisango bw'amuwuliriza okusinziira Namisango bw'amwagala n'amutuuza n'amuwulirira era Namisango nakkakkana naye bw'abanga naye essaawa eno abyesambye ng'abivuddemu kiraga nti naye omutima gwe munange si musanyufu omutima gwe munyiivu kati wano nno wetugambira nti mwebe yasula sitepu eyasookera ddala kubanga bw'omanya nti ddiiru tugirimu abantu basatu ate nga gyegenda okukomekkerera singa tubeera nga tetugitambuza bulungi esobolera ddala okunteeka mu nvuba awo weyandibadde abalansingira naye bwe kuba nga okubalansinga kwamulema kakati essaawa eno agenda kukola atya oba si ekyo nga mwebe kyalina okukola kufulumya Keila kuba ne taata wa mwebe nga taata wa mwebe naye yennyini Keila tamwagala era yamukyayirawo kudde wano kakati wano we wali kalumanywera we wali obuzibu ddala wenjagalira oteese otubuulire ensonga eno oyinza gikwasaganya atya okulaba nga mukwano osobola okugivuunula mpozi njagala okukutegeeza era gwe mukwano gwange ndi munange Climax towerabira ali wali ku jogizi Bulenga gwe nno wenna omuntu atamanyi Bulenga ogendera ddala mu paaka n'olinnya emmotoka ziyita mwenda Bulenga awo n'oviiramu ku katale osobola okubeera nti omanya bulungi jogizi wesangibwa ate n'obeera nga ogenda ku Easter Monday osanyukemu weerabire ku baana ba Aromatic bakafuluwa okuzannya emizannyo ku stage naye nga nkwagala nnyo era nkwebaza byansuso gwe wenna mukwano angoberera subscribinga alaikinga ateka mu comment section endowooza yo mukama akumpeere ky'osinga okwagala.